Musawa za amalya g'ekyemisana, bangi babadde bamaze okuyingira era nga balinda kyedumula obudde bwonna. Akawungeezi we kaatuukidde ng'ekifo kyonna kimaze okubooga kyokka ng'ate abakyayingira nabo bangi ddala. Ennyama yabadde mpitirivu mu kifo kino saako n'omwenge ng'era tekyalobedde badigize kwekolera buli kye baabadde baagala. Waabaddewo akakyankala n'oluvannyuma lw'omuyimbi Gravity omutujja okujja ku stage. Olwo nno abadigize ne bagiwalampa okukakkana ng'emenyese. Kino tekyalobedde endongo kugenda mu maaso nga bakira omutujja ayimbira wansi mu nnamungi w'abantu. Abadigize baalabise nga banyumirwa ekiseera kyonna okusingira ddala abo ababadde mu mazzi nga bawuga. Bakira bawuga bwe beerira ku nnyama eyabadde nnyingi mu kifo kino. Abavubuka basikaasikanya abakyala ababadde mu mazzi okusingira ddala abo ababadde tebalinaako baganzi baabwe. Abamu kamera za WBS zaabakwatirizza nga bali mu busonda olwo ne babuna emiwabo. Abadigize bangi baalabiddwa nga bakongojja omumbejja nnamaalwa nga n'abamu embwa bagiyita ngwa. Ekivvulu kino kyakomekkerezeddwa mu matumbi budde nga wano abayimbi bangi baayimbye era abadigize baavuddeyo ku makya ga leero.